Police enansa nekutta abasajja basatu okuli Ronald Saazi Salongo, Alan Semugenyi n'omulala atategerekese manya olw'okukuba munnaabwe Peter Mbiru bwe bali mu bbaala ekyamuviiriddeko okufaamu. Ng'atugamba Saazi yankubye yansamba samba. Nibayomba naye nga si gwe gusoose. Kati kwe kutandika nti Saazi yamusamba. Tyate omulala nti Semugenyi. Kakati kwe kugamba nti kandi bwotinge ku poliisi tufune osi tujja sobola okunoonya obujulizi obutuufu ani yamukuba tiyabaamukuba tusobole ofuna ekituufu. Bano basiddwa ku kabangali ya poliisi ne batwalibwa ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Kigambibwa nti ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi guno bwe baali mu bbaala baafuna obutakkaanya ne bamukuba ensamba agere mu lubuto era ng'okuva ku olwo abadde mu mbeera mbi. Naye Saazi yakoze kyanzise. Abakwate beewozezzaako nti babawaayira era nti ababalumiriza babasibako matugambuzi kubali isango. Muka omugenzi ne Nampeera ababadde bamujjanjaba balumiriza omu ku bakwatiddwa Saazi nga bwazze nga yeewerera okutta Mbiru kati omugenzi era nti ng'omugenzi tanafa yagamba nti Saazi yamukubira ddala mu lubuto. Oyo Saazi ng'ajja ng'agamba nti gwe mbwa gwe osinika amannyo lwaki ompayiriza nyinza n'okusama omugere n'ofiirawo. Kuva waamukuba yangamba bankubye naye Saazi yagenda okunzita. Babatuuze bategeezezza nti enjaga eyitiridde mu kitundu kyabwe nga yeebaleetera n'okukakkana ku munnaabwe ne bamukuba bubi ekyamuviiriddeko okufaamu. Bakyankalanye nga banyuda nirooba njaga yaabwe bye bamanyi. Ssentebe w'ekitundu Samson Kiyimba yennyamidde olw'ekyagudde mu kitundu kye n'asaba poliisi okulwanyisa emize omuli okunywa ebiragalalagala. Ekitundu tekibadde kibi naye lwakuba nti kwegamba mulimu abavubuka oba kukozesa byagayaga n'okunywa omwenge ogwo oguyitiridde. Omulambo poliisi egutadde ku kabangali yaayo ne gutwalibwa mu ddwaliro ekkulu e Mulago okwongera okwekebejjebwa. Abo batuusa yakusakidde eggulire lino okulabukedde TV.